nti parliament yayisiza budget endala ya trillion 3.5 trillion 3.5 ze billion 135 ze million 3.5 ezo sente zayisibwa okola ku nsonga Museveni yagambye nti nkulu nnyo mwezi ensonga nga mwemuli billion 2 mu million 7 ezo nga za kugenda kulambula ku project ey'eddwaliro etatandikanga etaliyo naye okugenda ogirambula bayisiza billion 2 mu million 7 ze million 12.7 kugenda kulambula ku project etaliyo omwe mwemuli billion 45 nga zino za kugula kyuma kya kuwaata matooke nga mwemuli billion 4.18 ezo za kwongerwa maka ga Museveni gako azikozese jukira omuntu gobongera sente ezo already ayina budget ya billion 2 buli lunaku akozesa million 12 naye tezimala bamwongeddeko billion 4.18 ekyo kyandibadde kikyali awo ne bayisiza ne billion 30 nga za kuwa abayimbi okumala ebbanga ddene abayimbi babadde bakabira ekintu kimu copyright law oba etteeka erikwatagana ku biyiiye nga tulowooza nti nga mawanga gonna agaakulaakulana Nigeria, South Africa, America gavumenti ekwata sente neziwa abayimbi wabula eteekawo amateeka agabakuuma agamakinga sure nti bafuna mu mulimu gwabwe nga n'omuyimbi ali e Karamoja n'omuyimbi atamanyi government officer yina n'omuyimbi agenda okujja emyaka 10 oba emyaka 2 agenda kufuna mu nkola ya gavumenti eriwo nti omuyimbi abeera defended abeera protected bwati abayimbi obuzibu bwe bafuna nti gavumenti policies eziriwo teziba protectinga emisolo gye babateekako giri waggulu ebyuma bino bye tukozesa biriko emisolo mingi naye gavumenti singa yateekawo policies nesala emisolo ku byuma bino nesala emisolo ku bintu aba artists bye bakozesa ebyuma bya studio art industry yandi developinze naye kubanga Museveni ye akkiririza mu kugulirira afunamu abayimbi batono n'abayita abawe sente first of all bazirye babeere n'omusango gwa corruption nga tebasobola kukwasamya kamwake kwogera ku kikyamu bwati bwe yakoze maze ebbanga nga nsaba bayimbi bannange obutabeera babbeega obutabeera basabiriza wabula wateekebwawo amateeka agabafuula nabo boosi bo n'abaana baabwe n'abazzukulu muwulidde bayimbi bannaffe bangi nga babadde nga bakaayana bagamba Bobi Wine aleeta ebyobufuzi mu music twawule music n'ebyobufuzi naye nga mbadde nga mbagamba nti politics kyeki politics yentematema ya sente z'omusolo yentematema by'ebyobugagga by'eggwanga na ki kigenda kukola kitya kati yene entematema bakozesa bano okubba kubanga buno obubbi guno munyago abayimbi kye beetaaga ye copyright law teweetaaga bagulirira teweetaaga bawa sente just weetaaga kusupportinga ebirowoozo ebibasitula kyanaku si kye kyakoleddwa era mwalabye nti billion 30 ezo nno sente zizimba eddwaliro erisinga eryakiduddu nga pyanga kuliko n'ennyumba z'abasawo kakati bayimbi bannange mwalidde eddwaliro ly'ekiruddu ddamba tubayozaayoza nenjagala obbategeeza nti tewali muwendo gwa sente gwe bagenda bawa basenga bammwe ne bannyinammwe basobole okufuna obujjanjabi obulungi tewali muwendo gwa sente gwe bagenda bawa enguudo zammwe zitereere tewali muwendo gwa sente gwe bagenda bawa abaana baabwe bammwe basomere mu masomero amalungi wabula sente y'omusolo erina kukola ebyo bigenda okutaasa gwe artist ne bali banna abalala kubanga ba artist tuli banjawulo mu society Museveni agulira abayimbi kubanga amanyi Bobi Wine yava mu bayimbi era kisoboka okusitulayo omuyimbi omulala ayagala abayimbi bonna abaziba omumwa era buli muntu akuliisa enguzi aba akutaddeko akakwate nga tokyasobola kwogera mazima ndi musanyufu nti tulina aba artists bangi abaagala okutunda obwongo bwabwe mbasaba nammwe muleme kutunda bwongo bwammwe kubanga bino bali mbasasula naye bagula biseera byammwe bya maaso na by'abaana bammwe n'abazzukulu mutematema yesente z'omusolo bassebo ne bannyabo kibalaga lwaki enguudo zaffe ziri mu mbeera eyo
kibalaga lwaki amalwaliro gaffe gali mu mbeera eyo. Nti Mwami Museveni omulamwa omukulu kati gwakwekumira mu buyinza si kutereeza mbeera mu Uganda oba bulamu bw'abantu. Pozi n'ensonga esemberayo ddala bassebo